ki kubiibya jebi Magezi gemanya okuva mu YPA Gita Youth Platform Africa iranga akola munga operations manager operations manager kichanemyo kwasaganya mu lulimi lwaffe olwawano na ye ye muntu akwasaganya jino na jili mu kampuni so oyo yenze gwulira ko akawungezi ka leero iranga bulijjo twogera ku bintu ebyenjawulo ebisobola okubanga biyambako kufuna mpola kubanga ava mu kufuna mpola nadda mu kufuna ennyo nga tukiriza nti bisobokera ddala kubanga tubirabyeko bisobokera ddala kubanga tubikozeeko bisobokera ddala kubanga banji bazze ne babaako kye beetoolera ne babaako kye beetwalira okuva mu YPA ate nga wetwogerera olwaleero obulamu bwabwe bwakyukira ddala bingi bye tuze twogerako naye waliwo omuwuliriza eyakatwegattako akawungeezi ka leero yeebuuza nti aba YPA bempulira boogerako YPA mbuzi YPA njuki YPA muddo aba YPA beebaani njagala nkulambululiemukko katono nti YPA kigwayo nti Youth Platform Africa ekitegeeza nti abantu abeegattidde awamu okubanga babaako kye bakyusa mu Africa ekigambo youth kiva mu kigambo ekintu ekikula kati ffe buli muntu alina obwongo obukyakula nga bwoba n'omutwalo mu nsawo olowooza ku ki kyoyinza kukozesa gifuuka emitwalo ebiri tuba tukonsidalinga okubeera omuvubuka obwongo obuvubuka obwongo obw'ekivubuka bwe tuyita youth era mubuzi mu Youth Platform Africa osangamu abato mu myaka abaweri bamaama bataata bajjajja abali mu gy'ensanvu n'egy'ekinaana nga bona mwebali kitegeeza nti tetutaliza muntu yenna buli muntu yenna atuwulira osobola okujja n'otwegattako mu lugendo luno olw'okulwanagana n'omulabe asinga obulabe nga bwe bwafu n'obutamanya ebigambo ebyo bitambulira wabiri bitambulira wamu awali obwavu wabaawo obutamanya awali obutamanya wateekwa okubaawo obwavu teri muntu amanyi bingi n'asigala nga mwavu tekiriiyo era obwavu ke kabonero akalaga nti omanyi bitono nnyo ku bintu ebigenda mu maaso mu nsi gwe teweebuuza lwaki ku kyalo kw'obeera kwe bakuzaalidde kw'owangaalidde waliwo abantu abawangaaliddeko nga tebavanga ku kyalo naye nga bagagga basente bazirina ebizimbe nga bazimbye amayumba amamotoka bavuze naye nga ggwe abamu ku bo babazadde olaba n'okulaba naye tewali kikyuse mu bulamu bwo bwabizibu kino kivaawo kino ne kijja tekitegeeza nno nti bali ababirina tebalina bizibu bali abagagga wadde tebalina bizibu nedda actually gy'okoma okufuna ssente n'ebizibu okweyongera ekyo kinoonyerezeeko era ojja kwetegereza ng'abantu abasinga ssente ebizibu byabwe ate byanjawulo nnyo bizito nnyo era nga bw'ogamba nti haa ekizibu ne kimala kituuka ku nze mba nkweddenyeza n'okwetta era tekiyinza kutuukako kubanga era tekijjaamu ebizibu binoonya ababijjaamu abasobola okubisolvinga so mu YPA tulina bingi bye tukola ebigoba obwavu era nga kye kintu kye tusomesa tusomesa abantu mu Africa yonna nga tusinziira wano mu Uganda era ekitebe ekikulu kiri wano mu Uganda wano ku lubaga loti kinyana mpindi okuva wano ku Pala FM okiyirako katono wano ku Furniture House ku lubaga loti ne weeyongerako katono n'oyisa amafuta ga tosha opposite ne tosha ojja kulengera kalina ya grey eriko ekigambo YPA n'ekifaananyi ky'embuzi lwaki embuzi kubanga twakizuula nti embuzi bugagga embuzi kye kisolo mufuna mpola kyasobola okulunda n'ekimujja mu bwavu embuzi kye kisolo ky'osobola okulunda n'ekikuwa amagoba mirundi ebiri buli mwaka ate amagoba nga mayitirivu nnyo ng'eyali embuzi emu ezadde bubiri oba busatu ate n'ekikola emirundi emeka ebiri mu mwaka kakati bw'oba weetegereza ng'ogyeko okuba nti waliwo abantu abajja ne babaako bye batubbako mu mitwe gyaffe twali bagagga Africa yalingaga nnyo nabe neetegereza nga nsoma ku continents ez'enjawulo ne ndabanga kyenkana buli ggwanga mu Africa lirina eky'obugagga eky'omuttaka kyenkana buli ggwanga nga mwetwalidde ne Uganda tulina amafuta n'ebirala tulina gold so buli ggwanga mu Africa lirina ebyobugagga naye waliwo ebuzizaako lwaki ate Africa y'emu ku continents ezisinga obwavu ensonga eri egi gye natandikiddeko obutamanya ignorance
Ignorance yereeta obwavu. Kati ffe mu YPA tukomyawo amagezi gali ge baatukwakulako. Agaabula. Amagezi ago ge galiwa. Bwe tuba tusoma ebintu eby'edda ebyafaayo, tulaba ng'abantu abatusookawo bonna baalinga balina ebisolo. Ogenda kusoma ku bantu ab'enjawulo bonna nga baali balina ebisolo. Omulimu ogwasookera ddala mu nsi, omulimu omukulu, gwali gwa kulabirira nnimiro na kulunda, kulabirira bisolo. Kitegeeza yali agribusiness. Olwaleero YPA kyekomezaawo ng'esomesa Bannayuganda n'Abafirika bonna okutwaliza awamu. Batukusomesa ku kulunda embuzi. Ne tukulaga butya bw'osobola okulunda embuzi 10 mu ekemu. Ekemu bw'eti. Eka gy'oludde ng'ogirimako buli ky'olima kifa. Ababbi nabo kw'otadde. Ate n'ebibazze tebirina ssente. Olima bijanjalo sizoni ku sizoni. Jangu YPA. Tukusomese eka y'emu. Osobola otya okugikolerako bizinesi ya mbuzi 10. Oyinza okuba ng'olina eka zo 10. Nga bingi by'ogezezaako okulima ne bigaana. Jangu tukusomese butya bw'osobola okulimako omuddo. Omuddo guno ffe abasinga okugusupplyinga okuva mu Uganda mu Afrika yonna. Tulima omuddo ogw'ebisolo. Nti ebisolo bye tulunda nga z'embuzi, nga z'ente n'ebisolo ebirala. Ate tulima omuddo ogugenda okubanga gubiriisa. Kitegeeza nti bwe weenyigira mu bulimi, omulala neyenyigira mu bulunzi, omu abeera asupplyinga omulala. Omulimi yeetaaga okulya ku kanyama, ate n'omulunzi yeetaaga omuddo gw'ebisolo. Omulimi yeetaaga manyuwa nga bwe busa bw'ebisolo, ate n'omulunzi yeetaaga omuddo guno nga yemmere yaki, yemmere y'ebisolo. Kitegeeza bitambulira wabiri. Oyinza okubanga ebijanjalo tebibala nga kasooli tabala, naye buli ttaka ly'olaba nga libalako omuddo ekika kyonna, gwe kasita olaba nga kuliko omuddo gwa kiragala, kitegeeza nti tusobola okulimako omuddo ogwaffe gwe twagala okuleeta ssente. Ekizibu tulina kimu kya butamanya. Ekizibu kye tusolvinga okuggyawo ekizibu ky'obwavu kiri kimu, butamanya. Bwe tumala okulwanagana n'obutamanya ne tubuggyawo, butereevu obwavu tujja kuba tubusinza kati. Buli muntu gwe bayita mufuna mpola ajja kubanga ava mu kufuna empola abeeko ne waatuuka. Ayina ettaka ng'ogamba ettaka lyange ate we liri tusobola n'okulipangisa. Ate gw'atalina ttaka ng'ogamba nandiyagadde okulunda, nkitegedde embuzi zirimu amagoba naye sirina ttaka, jangu tukuwe ettaka ku kasente akasaamusaamu, tukupangisa ettaka, tukusomese bwe balimu omuddo, tukusomese bwe balunda, tukusomese bwe balima kasooli, olabikenga weegatta ku bantu abangi abali mu YPA. YPA community erimu abantu abasoba 13 abaakeewandiisa. Omu mwentwalira n'abawuliriza baffe abapaala FM. Era neebaza buli muntu yenna atuwuliriza nga watuwulirako emabegako n'ositukiramu ng'eyategwa ogw'ekyali, n'ogenda ne weewandiisa, n'ogulayo ku mbuzi n'otwala weerundire, oba n'ogulayo ku mbuzi n'oziwa aba YPA bakoleki bakulundire, kuba byombi tubikola. Tusobola okuba nga tukuwa embuzi ez'olulyo, embuzi ezikula mu myezi 6 n'ebanga ezitowa wakati wa kira 3-5 kwana 5 myezi 6. Embuzi weewereza omwaka gumu gumu 2 eba mu kiro wakati w'enkaaga n'ensanvu. Gwe embuzi z'oludde ng'olunda zisitowa kyenkana ki? Jangu eddagala ly'obutamanya weeriri. Kiweetaaga kwe kufuna abamanyi basobole okuwa bye bamanyi, nawe weegatte ku bamanyi. Awo w'oli olwaleero n'ekyo ky'oli olwaleero, ekyo ky'olina olwaleero si bwe buzibu. Obuzibu bugenda kuba bumu engeri gy'okozesaamu ekyo ky'olina. Bw'okyusa engeri gy'okozesaamu ekyo ky'olina ng'ekikulu mu by'olina bwe budde. Obudde kuba kye kisinga obukulu. Bw'oba ng'okyusiza enkola y'ebintu, enkozesa y'obudde bw'olina, butereevu n'ennyingiza yo eteekwa okukyuka. Waliwo ayagala ennamba, kankusomere ennamba ndyoke neeyongereyo nkunnyonnyole ku njuki. Enjuki z'osobola oteekamu obukadde 4 ne zikuwa 55,000 buli mwezi. Oyinza okubanga gwe wazimba emizigo, w'enjogerero oli ku poliisi, w'enjogerero onoonya bibaluwa, w'enjogerero okuba amasimu omupangisa takwata, jangu. Tukulaga bizinesi z'osobola oteekamu obukadde bumeka 4 bwe buti ne zibanga zikukomezaawo 55,000 buli mwezi. Buli mwezi nga bw'oteekamu obukadde bwo 8 ako keeka kadde buli mwezi. Kitegeeza mu myezi 8 kapito waba akomyewo ate ng'osigala ofuna okumala emyaka 4.
Ezo ze enjuki enda kuba nzinyonyolako. Gwe kwata peni, kwata olupapula, kwata akasimuko, obe simu yo, osobola okubanga owandiika. Ate gwe alina smartphone, byenjogerako gye biri ku mitimbagano, Jonah Youth Platform Africa, lye linnya ly'oteekamu ku TikTok, Youth Platform Africa ku Instagram, ku X, ku Facebook, ku YouTube, osobola okubanga obyerabirako, olabe ku mbuzi ze twogerako, olabe ku njuki, olabe ku muddo, olabe akatale k'ensi yonna tukafunziza tutya ng'aba-YPA. Nampula. We olimufuna mpula munaffe. N'olwekyo wandike namba zino. Osobola okubanga otukubirako. Osobola okubanga tweyamba. Kubanga bwe twegatira awamu. Omuntu wabeera omu abeera mugezi. Bwe baba babiri baba bagezigezi. Amagezi geeyongera kuko. Ate bwe babeera basatu baba bagezi nnyo. Smart, smart and smartest. Bwe mubeerera abasatu muba bagezi nnyo. Mugatira awamu. Ono kyamanyi n'ono kyamanyi n'ekizibikira ekituli ky'oli. Kwa kananga tugenze mu maso YPA gemanyi getulina ga kwegatira wamu 0703 giwandike mirundi ena osimbyeyo 3 munya 0703 emirundi ena osimbye 3 munya osobola okutukubira ku MTN ku 0783 Musanvu mwenda 0 ezi namba zensomye za ofisi ya Lubaga ku Lubaga Road opposite Access Building nga wakaisa ku nkulungo ya Kabaka obanga oveno ngemengo kutuka ku nkulungo bakungala bino kiriranga agenda mu kibuga noyisa hotel Sojovaro notuka ku kizimbe cha YPA ze ofisi za Lubaga Road ate gwali mu bitundu bye wakiso nansa na kalere n'ebitundu ebiri side zeyo ko imaro yena osobola kutusanga ku Nansa na Naruvule Stage. Nansa na Naruvule Stage. Kumafuta ga prompt wenyine ujia kuwa laba webi pande. Atera nebono uzo mwere gono wala vye kukua. Ajia kuwa kulagirira ofisi za YPA. Oba bakubile kwa ku namba zino. 0753 Bibili ana Rukaga atano. Njikudiramu 0753 Bili nya zero. Mukaga tano zero. Oba kubiri ku MTN abinansa na Naruvule Stage. Ku zero musanvu musanvu nya. Zero musanvu musanvu nya. Satu emu satu. Satu emu satu. Tano tano emu. Sobolo kubanga tuogira kunawe. Tusobolo kulaba abutiago. Tusobolo kuyamba. Batuko zesa ibi bituno biolina ate okufune binji. Biyo ya yana okubanga utuka ko. Okay. Madita pale femi. Kumisamba kamza mwenda. Ekula. Kwa video. Namba ya katuwe gatako uliza Youth Platform Africa jiite YPA waka kensa mchigambo chibaita Agri Business abagoba ekizibu ekisinga ebizibu ebirala byonna bwe bwavu ekizibu ekikyasinze okuluma mu bulamu ekisinga n'obulwadde obulala bwonna obwavu bubi obwavu buluma bwe butalumanga ku yayinza okubanga tabutegeera naye gwe munnange mufuna mpula munnange nga bwali bukulumyeko otegeera kyentegeeza bwe ngamba nti obwavu buluma n'olwekyo wandike namba zino tusobole okubanga tukolera wamu okulabika nga tugoba obwavu oyinza okuba weetaaga omulimu mu Uganda oba ebweru wa Uganda oyinza okuba nga weetaaga okumanya butya bw'oyinza okukola agriculture oba agribusiness okulima oba okulunda weetaaga ensigo ez'enjawulo oyagala kumanya butya bwe balimu omuddo oyagala kufuna ku lulyo olw'embuzi oba olw'ente olusinga okubeera olulungi olugenda okuwa amata oyagala kufuna ku mmere y'embuzi oba emmere y'ente egenda okubanga eyongera amata mu nte ate era butereevu eyongere obuzito mu mbuzi oyinza okuba oyagala kufuna ku mbuzi eziwe ezireeta amata embuzi ezikamwa ebyo byonna tubiina mu YPA tukubire ku 0703 giwandike emirundi ena osimbyeyo 3 munya 0703 0 emirundi ena sembya ya 3 munya oso tukubira ku MTN ku 0783 783 83 90 enamba zombi ezo za Lubaga office ku Lubaga Road opposite Access Building nga wakaisa ku nkulungo ya Kabaka oba giyite engalabi awo wenyini ku kizimbe kya Grey kalina eyitibwa YPA ekifaananyi ky'embuzi ate gwe munnange ali mu bitundu bye wakiso Hoima Road Nansa na Naruvule ojja kutusanga ku Naruvule Stage wenyini oba otukubireko ku 0753 0753 2 0 2 0 mukaga 5 0 0753
Biri nya 0 mukaga 5 0 obo bakubire ko ku MTN ku 0 musanvu musanvu nya 0 musanvu musanvu nya 3 m 3 3 m 3 5 5 m osobola kubanga onyumya ako ne bakakensa mu agri business ababimazimu emyaka 18 nga tuli mu kigambo kimu kya kulunda mbuzi kusimba bibira kulima muddo kulima kasoli bijanjalo buli business yona ekwatagana ne agri business oba agriculture ebintu byetumazemu emyaka 18 nolwekyo otukubira ku simu ojja kubanga oyogerera ddala n'abakugu abategera kibogerako kamba nyumizeyo akantu katono nnyo nga tetunaba kweyongerayo akade tusigaza katono waliwo omusajja yali akuliridde mu myaka amazo kuritayalinga akasente ke konake ya savinga nga akyakola n'akagulamu ennyumba bwe yamala okagulamu ennyumba n'ayita mikwano gye bajje bamusanyukireko nga bayingira ennyumba kati baababula ye ennaku ssatu bayingira ennyumba laddu n'ekuba ku kyalo ennyumba n'egwa abantu bonna ne bakuŋŋaana ne bakaaba amaziga muzeeyi n'ajja n'atuuka ng'ennyumba ye eri ku ttaka n'agamba kama katonda kikyakoze kino n'agenda ku dduuka n'agula switch ow'okununa n'ajja ng'agabira buli muntu eyali akaaba awali ennyumba ye ne bamugamba muzeeyi agudde eddalu muzeeyi tawunze mulowooza alowooza bw'atulaba nga tukaaba alowooza wano tuli ku pate ennyumba ye gy'atalaba nti eri ku ttaka oba muzeeyi n'abagamba sigudde eddalu naye obuzibu bwe muyinamu abantu mutunuulire sayidi embi yokka mutunuulidde sayidi y'ennyumba nti ennyumba yagudde temunaba kwebuuza kibuuzo tene ennyumba singa yagudde ennaku ssatu oluvannyuma lw'okugiyingira nga mwendi n'abazzukulu bange abantu abasinga obungi mu bulamu bw'ensi bwe tutyo bwe tuli bwe mutyo bwe muli bwe batyo bwe bali balowooza nnyo ku kintu ekibi ne beerabira ebirungi ebiri mu kibi buli kintu ekibi ky'olengera ku nsi kuno kirimu ebintu ebirungi kyovulaba nti abantu abakola mu bizinesi ez'enjawulo bakafulu banoonya buli awali obuzibu buli awali obuzibu yalabawo omukisa muzeeyi ono ye yalabanga katonda amwagadde bwagazi n'agamba olaba sifiiridde mu nnyumba eno kama katonda njagala nnyo era n'olwekyo nkyayina essuubi ery'okutuuka ku birungi oyinza okubanga okoze loosi nyingi mu bulamu oyinza okubanga ogezezzaako okukola buli kimu oyinza okubeera nga gwe landiroodi bwonasomyeko mu mawulire gwe baasibye ng'omupangisa yakusiba omupangisa yawola landiroodi kakati landiroodi alemeredde okusasula ebbanja omupangisa n'akubako ekkufulu n'aleeta ne poliisi n'emusiba ng'esibaani landiroodi oyinza okubanga gwe ayita mu bizibu ng'ebyo oyinza okubanga gwe ayina abapangisa bakulumye omutwe njagala nkuleetere pulojekiti ezzaamu essuubi njagala nkuleetere pulojekiti gy'ogenda okubanga weekwata ekuwonye ennaku ekusanguleko amaziga gonna oyinza okubanga okoze bizinesi ez'enjawulo omaze omwaka gumu myaka ebiri myaka kkumi naye bizinesi yo tekyuka tekula buli mwaka oba n'amabanja mapya eza lwenti tozijja mu bizinesi wabula ozijja kuba amabanja looni mu bbanka tovaayo wasimbayo okwegamba wafuuka nga mukozi wa bbanka buli kaseera baba bakusuubira naye lwaki lwakuba nti waliwo ekyama waliwo ebipya by'otanaba kutegeera enjagala kutegeeza akawungeezi ka leero YPA erina pulojekiti gyereese actually pulojekiti ebaddewo era abasinga obungi bagyettanidde nnyo bagiyingidde ne bagula emizinga gy'enjuki pulojekiti eno ya kulunda njuki tulina pulojekiti y'embuzi tevuddeewo ey'ebibira tevuddeewo ey'okutwala abantu ebweru n'okufuna emirimu wano mu uganda ebyo byonna tebivuddeewo naye kakati twongeddeko pulojekiti esobola okubanga ekuleetera amagoba buli mwezi pulojekiti y'enjuki eno weetaaga ki okubanga ogyegattamu weetaaga okubanga ekisooka oli mu firika oba munnayuganda weetaaga okubanga olina national ID oba ng'olina ekikola nga national ID ez'okubeera passport ojje weewandiise obeere mmemba bw'omala okubeera mmemba ogule emigabo gy'enjuki buli mugabo gumu gubaamu emizinga etaano era buli mugabo gumu guba bwa bukadde buna kitegeeza buli muzinga gwa 80 nali wano recently nga mbagamba buli muzinga gwa 60 omugabo by then nga gwa bukadde 3 era abajja ne mwewandiisa mwewandiisa abaagula emizinga ne mugigula abaagula emigabo mwebale ataagula ekyo kikuyiseeko okugyako nga wenjogerera ku mpewo w'ogenda okukubira essimu ogulirewo immediately omuntu agenda okugula olwaleero yeka yagenda okugula ku bukadde 3 omuntu agenda okukuba essimu olunaku olw'enkya
agenda kuba agula ku bukadde buna. Ofunira muwa. Obukadde obuna bubalenga azimbi akazigo oba omuzigo. Oina woguza akatakako n'ozimba n'omuzigo ne bigwera mu bukadde buna. Obukadde obuna bugenda kubanga bukusoloreza emitwalo ataano buli mwezi. Emitwalo ataano buli mwezi nga jiva mu bukadde buna. Tekisangika sangika kyebadde okugamba nti oyinza okubanga business zikumenya okumala ebbanga. Ebintu nga bikulemeredde okumala ebbanga naye nga gwe guno omukisa gw'olina twabagamba mu YPA 2024 ebyenfuna biteekwa okwekubisaamu emirundi 24. Eyali afuna omutwalo gumu oteekwa okutandika okufuna emitwalo 24. Eyali afuna akakadde odde ku bukadde 24. Tukuleetedde biz project oba beekeeping project ne tukugamba buli mugabo gwa bukadde buna osobola okugula okuva ku mugabo gumu okutuukira ddala ku migabo 10 ye maximum. Okuva ku mugabo gumu okutuuka ku migabo 10. Saate gwe agamba nti obukadde buna sisobola bufuna, sisobola kugulayo ekikawansi w'omugabo, bagambye omugabo gwa mizinga na kitegeezo osobola okwegulira omuzinga gumu gwa 8. Osobola okubanga oziina mu buliwo obanga ogenda kusonda mpola mpola nga bamufuna mpola butukola. Ekintu ky'obeera oyagala, sitepu esookera ddala kwe kukibuukingako. Tinkutaddeko nkusibiddaawo kabeere mukyala. Kusibiddaawo tewabakwatako oli wange. Kati naawe osobola okutukubira akasimu leero nga omugabo gukyali gwa bukadde 3, ng'omuzinga gukyali gwa 6, n'oteekako nkusibiddaawo 5 gyokka gikumala okuba ng'otandika projekiti eno. Kamusomere namba gw'abitegedde ojja kuba ng'onkubira tusobole okuba nga tweyongerayo nkunnyonnyole butya bw'otwegattako ne butya bw'osasula. Tukubireko ku 0703 giwandika emirundi 4 osembe ya 3 munya 0703 emirundi 4 sembe ya 3 munya obo tukubireko ku 0785 783 obe ngo yogeya ko nabe rubaga ayagala okogera nabe nansa nakuba ku 0753 0753 240 mukaga 50 ate gwe ayagala okwogera ne JB Magezi operations manager kama kwogera nkubira ako tusobola kubanga twogera ku kiro kya leero nga tuna bakwegatta mu bukadde obuna osobola okwefunira omugabo gwo ku bukadde 3 0709 0709 3 3 4 yange yo mu ngalo 0709 3 3 4 atakumira mpera bankumire mweraba. Yeah.